Fuad TV UG, nkwaniriza kadde kano. Ngenda kusaba mbi osubscribing ate osigale nga otufollowinga. Fuad TV gituwaniriza updates ezina value. Embaga ya Asia ne Charles, bannange, kiwedde konguzi. Ngenda kuba mbawaka video mu maaso awo. Kino kikambwe, bannange, embaga ya Asia ne Charles, ka video nkalina mu maaso awo. Ngenda kusaba osubscribing bambi ate osigale nga otufollowinga, tuwaniriza updates ezina value. Ntandise ne Ruth Kalibala. Ruth Kalibala omukozi wa Ddembe FM, munaye alina ebifaananyi byapostinze ku mukutu gwe ogwa Instagram, bikyamudde abaana bambi abamugoberera. Ruth Kalibala mukyalo ono abasinga bagambye nti mukyala mukadde, mbu era aluddewo okumala ebbanga eriwerako, emyaka alina mingi nnyo. Atadde ebifaananyi ku Instagram account ye, wali abaana bamugoberera ne bagamba, "Ruth Kalibala simanyi," ne batandika omuweereza comment nga bamugamba nti, "Ruth Kalibala, tumanyi wabula oba oli kaddiwa." Abasinga bamulangidde mbu ebinyama, mbu alina ebinyama bingi, mbu bireberalebera, mbwagezaako okukola gundi exercise aleme kaddiwa. Naye abasinga bamulangirira bagamba mbu ajja kukaddiwa akadde konna, mbu ajja kuba akaddiwa, naye nga bambi akoze just okubasanyula. Naye abaana ku social media, social media ebiseera ebisinga kubaako abaana abasinga be bakuza mu mpe kugamba buli omu baba bamukuza mu ngeri eri abavu mu buvumi, eri kale abakkakkamu, eri abajja bakyamu. Bannange, kiri ku social media, bamuvumya ate bumuvumi mbu aggyeyo ebinyama, simanyanga ne bwanaakola atya, ajja kukaddiwa. Nibo balina emyaka emika? Kubasinga abasinga batandise okuweereza comment nga bagamba nti Ruth Kalibala ayinza okuba ali myaka mbu nga 60, abasinga nga ate gyemyaka gye bamugamba. Era bagambye newonaakola newonaakola otya, ojja kukaddiwa. Ruth Kalibala, atamumanyi, Ruth Kalibala mukozi ku Ddembe FM, mukozi mu kampuni eya Nation Media. Ruth Kalibala. Ngenzeeko ewa Asia ne Charles. Asia ne Charles munaye, embaga yaabwe esembedde. Ka video nkalina mu maaso awo. Embaga esembedde, embaga ejja kubaawo ku lunaku olw'enkya, olunaku olw'essande. Kyonna okukola kusigala nga ofollowinga Fuad TV. Nja kuba mbatuusaako updates zonna nezinaazituuseeko ku mbaga yaabwe, embaga yaabwe akadde konna. Phoebe Kadaama amanyikiddwa nga Phoebe 971, mwana muwala oyo Phoebe yani ye matron, ye matron, bannange. Sebo ne muzeeyi Jemba naye bwali best man. Ndowooza owulira embaga makeke. SB4 Media yabitaddemu omukono kusa ne Mama Fiina. Kigenda kuba kijubi nnyo, kigenda kuba kya tabu nnyo. Embaga ya Asia ne Charles ya lunaku lwankya, lunaku olw'Essande. Abaana banyumye engoye, babatutte mu saaluuni ne babayoyota. Ngenda kuba nkoka video awo mu maaso awo nga babayoyota mu saaluuni okwetegekera embaga makeke. Wabula ate abaana abasinga tekibasanyudde ekyokubanga embaga ya Asia ne Charles mbu egenda kubaawo. Abasinga bagamba mbu bazonto, bagamba mbu SB4 abanonyezaako gundi stunt, kale abanonyezaako amawulire, just abekukiriza kufuna amawulire. Abalala bagamba nti SB4 abaana abantu bananyigiriza banyigiriza, ate nga bonna waya zaabwe tezitegeera. Ate abalala bakikkiriza, abalala bagamba nti, "Love temanyi, love temanyi ebyo, ne baba bakasiru baba basobola okwagalana." Era embaga si kibi okubanga SB4 yagitaddemu omukono, kubanga ne Mama Fina yabadde yetegese okuteekamu akasente konna akeetagisa okulabika nga embaga eno ebaawo eya Asia ne Charles. Social media platform zonna eziwerako zisaanikiddwa embaga y'ababiri bano, era abaana bangi bagyesunze ku social media platforms eziwerako, embaga ya Asia ne Charles. Mama Fina yasuubiza tajja kuteekamu akasente konna akeetaagisa, era Mama Fina yatandise dde okuteekamu ssente, kuba ssente zebakozeseza okubayoyota, Mama Fina yataddemu akasente okulabika nga babayoyota. Muzeeyi Charles ne bamuyoyota, bannange, n'atuuka ku mutindo gw'okubeera omugole omwami. Kosa ne Asia banne ne bamuyoyota, naye n'atuuka ku mutindo ogw'okubeera nga ye mugole. Bannange, Mama Fina yataddemu akasente. Love eri wano wakati wa babiri, Asia ne Charles, bannange, eri waggulu, eri mbire ntumbiivu nnyo nnyo nnyo. Kigenda kuba kijubi nnyo olunaku olw'enkya. Embaga yaabwe yankya munaye ku Sande, era nga updates zonna nja kuba nzibatuusaako. Nja okulaba nga nzinoonyereza sobole okuzibatuusaako wano ku Fuad TV. Kyonna okukola ku subscribinga. Naye nga embaga ya Asia ne Charles yo eri mu giya. SB4 Media y'omu ku abo abakitaddemu omukono, naye nga Mama Fiina yasinze okusaasaanyamu omusembe amajja. Mama Fiina ataddemu akajja ozolengera ka video kaawo, ka video kembadde mbagamba. Babadde mu sawuli nga babayooyoota, munnaayi, babayoyose nga batuukira ddala ku mutindo guli omukambwe. Muzeeyi Jimba ndowooza omulengera, nalo omulengera Muzeeyi Jimba. Omwami oyo yanyiga ebyana wali mu sawuna, yanyiga ebyana baaba. Omusajja omuzeeyi Jimba n'omunanasi nawulidde mbu ajja kubaayo, ow'omunanansi n'omunanasi naye ayinza okubaayo ku mukolo ogwo. Kigenda okubeera eyo bannange. Faali TV gisubscribe, tusinkane mu vidiyo enaabezzeeko. Mweraba, nsubscribinge bambi, te vidiyo nakusaba ogimpere like.